Weewaawo kutuusaako amalindirira akawungezi k'olwaleero ze muzzukulu wa Mbazira Ssenyonga Beka Mulinde era ntandisebwe nti abakyala ababaka ba Parliament ab'enjawulo nga bano bakyala beekubidde enduulu mu mukago gwa European Union gusobole okubadduukirira n'obuyambi obunaabasobozesa okukomya omuze gw'okukomola mu bakyala. Bano okusaba obuyambi kiddiridde omuze guno ogwerisiza nnyo enkuuli naddala mu buvanjuba mu ggwanga lya Uganda ensangi zino. Ebisingawo ku ggulire lino katubifune mbujjuvu. Ekitongole ky'ababaka abakyala mu Parliament kiyita Uganda Women's Parliamentary Association kitudde olunaku lwaleero okutema empenda z'okuyitamu okulwanyisa ekikolwa eky'okkomola abakyala. Ekikolwa kino kisinga kwettanirwa nnyo mu mawanga ga buvanjuba bw'eggwanga. Mu lukuŋŋaana olutudde ku Golf Coast Hotel mu Kampala, ababaka balaajanidde ekitongole kya European Union okubaddukira n'ensimbi enkalu zibayambe okulwanyisa ebikolwa bino. Abantu abasinga mu buvanjuba bwa Uganda ebikolwa eby'okkomola abakyala bagufuula mugano nga nswa era bangi bagukolanga mulimu. Okusinziira ku mubaka omukyala owa Onyam District Alum Santa, abantu abenyigira mu mulimu gw'okkomola abakyala ng'omulimu beetaaga okufunirwa emirimu egivaamu ejjemba nga n'ensimbi endala zeetaagisa okulwanyisa ekikolwa kino kuba kya buwangwa. People who perform the act of cutting the women looked at that as a way of getting money. So where somebody is surviving, it becomes very, very difficult for you to pull that person away before giving him or her another alternative source of getting money. Ye mubaka munne Akelo Slivia ngono yakiikirira abakyala mu district yo Otuke agamba abaami be basinga okwagala abakyala okkomolebwa ng'akamu ku kabonero akalaga nti batuuse okufumbirwa. When a woman or a girl is mutilated, she can be a very humble girl who would not go in for other men. So that is a way actually of removing the sexual urge from ladies. And that is why when you go further, you find that they have more than one wife. So you find a woman cannot complain. Sex is meant only for reproduction. Ababaka abalala nga okuli Jova Kamateeka owa district y'Emitoma agamba nti nga ababaka mu Parliament balina okulwanira abakyala bannaabwe abatalina ddoboozi lya mwanguka. Bulijjo tubadde tukolagana NGOs ne donors okutuyamba ng'abakyala mu Parliament okulaba nti tugayo eri wansi ne tuyamba bakyala bali aba wansi be tukiikirira n'obwekyo obuyambi bwetwetaaga ate n'emirimu okukola nayo mingi. Omukyala akomoleddwa nga oggyeko okufuna obulumi avaamu omusaayi mungi n'ebirwadde ebirala ebikwata abakyala ziyite infections era nga kiyinza n'okumufuula omugumba n'okufuna obuzibu ng'azaala n'oluusi omwana n'afa mu kuzaala. Mu mwaka gwa 2003 Uganda yeegatta ku nsi endala nessa omukono ku ndagaano ya Maputo Protocol elwanirira eddembe ly'abakyala mu nsi yonna okuli n'okulwanyisa ebikolwa eby'okukomola abakyala. Ate mu mwaka gwa 2009 President Museveni yalagira etteeka lino liteekwe mu nkola wabula na buli kati tewannabaawo kikolwa kuba enkola y'okkomola abakyala mu buvanjuba bwa Uganda ekyagenda mu maaso. Ku lwa Kingdom TV amalindirire ze Joanita Mbabazi.